Olunako lwa leo nze nesonga nga bbiri oba ssatu mwenna abatulaba gye musinziira. Kasoke mbeebaze mwenna abawangalira mawanga g'ebuwalabu, omushondo abawangira amawangalira mawanga g'ebweru, abali e Uganda mbabuuza ku muli mutya, abali mu Amerika yonna gye musinziira okubanga muli. Kasoke mpisewo obulango bwa bakama bange. Ennaku z'omwezi abiri mu ttaano tugenda kubeera ku lyato waneno nyinyini e Canada. Ate omwezi ogw'omukaaga tulinayo conference eya kalisha ya
ya Clement Change ya Madam Dodo Kajumba. So osoro kujie kwa tagu atana fina invitation na umu kubirako na kwa invitation ya tomwezo gomunana tuina conference ya NOPU ya NOPU tuina conference ya NOPU eja kwa mguwa munana ate mwezi ogwo mwenda September tuina conference endala au ogwo 10 tuina cyberbullying ate ogwo 10 na gumu tuina yo yogomena nimgomena tuina yo ya agriculture ate mwe 10 gumu ne December tuina yo domestic violence conferences wezidi osoroze kwa tosofune namba yange noze kwata mwabanda bila ku YouTube like inga share inga tap ka screen yo oba o weka abalalo commenting ate mwe abatulabira ku TikTok nsabo oku likinga o commenting na o sharinge olale lomba dawo nile bitunga binabyenze okubanga njogerako nile dobozi lyenfunye ngali ya mwana muwala ali Canada wano ngayombesa abamu kuba comrade banup ngabagamba nti nedda temugamba government ya Canada kujja ku Uganda buyambi kubanga Uganda bafunamu bana Uganda bali bulungi kufusinza kusente za Canada ezigende Uganda bana Uganda ba most nairo bichi kasoke kuulize katono kudobozi lino ndoza nawe ojja kuba osoko okumanya kiki enjogera. The refugees from South Sudan, the poor person from Arua, from Imoyo. Then Gasina get up on song and they say, "Yeah, I'm so keen." You will see what the money of Canada does for the woman, for the children, for a girl child in the Western Isle. So are you trying to tell the government of Canada to withdraw this funding? Can you go online and Google the projects of Canada Care Uganda in Uganda and you see what it does? Are you really sure that those projects or the money the government sends is used to buy drones? I'm not a political person. I'm a healthcare provider. I know the health care system, and I know how much Canada money has done to the health system in Uganda. I know how much this money has helped. Omuchalo yajja wano Canada. Nalaga nti no government ya mutulugunya. Uganda. Ngenda soka munonyeko, soke mufune. Ayinza okuba ine ensonga ze. Ngenda soka munonyeko, mufune. Ngenda kole kisoboka okulaba nga mufune erinnya lye. Na wawabera na yani. Ngenda kusoka munonyeko mufune. Tapinga screen gwali kuno. Atasola kubitegeera vako. Njaga okutegeeza abantu mwenna. Ngabagamba nti okuva ne tulaga government yaffe. Nti sente zibibwa tukola kikyamu. Bucho gwona lye Canada buli yalezeke Canada. Simanyo bali osanze ku kubo ku street za downtown yobeza awa. Nga kuliko abaana abasabiriza. Simanyi nge Uganda bwekiri wenyini agama mbuno sede ziyamba bo sitina ileyo jebava biki sede zivai zifunding ga Uganda ziba yamba simanyi oba ku Uganda lords kubamba ku makubo ga Uganda waliyo sanzeko omwana omusoga aliko bo munankole abana abasinga kubera ku kubo bavawa sente kize bagama ntindo zijja ne Uganda ziyamba abantu beyo ziba yamba ki nze mukama yampa chance natambula Uganda. Mukama yampa chance ngali Uganda natambula Uganda kumpi kubala jimalayo kubula kujimalayo no sanga abantu ngabase kule emiti ne bajja mu buunga ne balya betuwa tuchaine echalo nga abantu bawe basurvivingira ku nsoro mu bye mu nkima bikibalya nkima biki sibwa kubanti neche yabo. Nenga sawa kutekebwa onkola ya kufuna mere ngo kufumbi bubali mye mere. Sente zigenda Uganda banayo kuyamba Uganda tezijiyamba. Zikino mabuli ya mazima. Tezijiyamba. Genda kubale refugee abali ya Uganda, olaba abantu abakola ma refugee emotoka ze bavuga. Ne bale refugee be bafanana nga basula mu bitenti. Mu bitundu bali. Koza mu government moge ya government joko bafanda boyo giranga bafanda banange zimbabuli ya mazima sente zigenda mu mbuto za abantu ataba lyo bulungi
Kino njagada nchivagambe mwabefula batu ukenu nga mazo kufune mpapura wakuma mfunye mpapura. Nimwefula abalunji. Nimwefula abaganyo government. Oyonje ndi shua. Yajja taigambye konti banna ngenze ndi government, government ya fenunji bichi nedda. Kera kumacha oje kukuba na uwe kalaka soga yaba na government ya fenunji nyo. Enkole de chino, enkoze chino. Na tupi hei. Ulage government zeno, tiba ne government yenu yeta kongeru ya government ya Uganda, hiriburu jingana fe, tujia kukule, tuka wane government ya fe, sende ze muweleza yote zitu ukambantu. Sente baziri ya. Nga chicho gama tindo sente mweziri. Mukovidi walame moto kamekezi tambuze dagari ya sirimo toka kubantu. Walame mmeka. Sige mba dendaga mpiti deo witizi. Tapi nga screen kwa yogade. Nenga tewera bila conference ya fejeziri. Kankutu yema dobozi yomu chalo ono ulire. Chiu mato yono ni Ravana, Uganda. You should go to West Nile and see what Canada Care Uganda does for the people of West Nile. The refugees from South Sudan. The poor person from Arua, from Moyo, Yumbe. You will see what the money of Canada does. Poor people, sende zive Canada, sisi zigendo kubuleyo. Sende zito uka. Zenaria chitugumu, echitigumu. Nga ne mbizi jibarunde mbizi. Toina maziga kunyo. Echitigumu. Naliyo. Naliye guru. Nalike erira. Nalika ayumbe. Manyiyo. Badiro omuntu alingo mkuru wawo. Nibamu waka pichi. Government nibamu waka pichi. Nibamu kosofuga wana abalala. Kada wa NRM ayumbe nechitigumu. Genari nga kumwa sebo akona ne duino nga ruwa mskuli desimu basoro kufuga abalala bajamu omulala ne bamukola ki ne bamugulumiinga ne bamukuza ne bamusukulumya kubalala gwe choyogera kwato ekimanyi ntino omwemba gwe balya ne kwote kushaliwo waliyo MP weyo asuleyo. Waliyo MP weyo asuleyo. Waliyo MP we guru we chitugumu. Nga luma lokera kumachana atesa nadayo. Obagwe muda ba MP we Toronto. Ottawa. We ntariyo. Bagenda Ottawa asulayo. Asulayo. Gwewebu zeno chita ebage dene talisula mugundi mwachikirida. Mkonstruensi jachi ikidila. Nga teba buwa sente mpiti divunyo. Okuda mkonstruensi jachi ikidila. Nga mafuta. Emitwe mte tu yogela ntiwaga la kufuna bafanda. Ulo kubo tandise waka bino be. Mbunjaga nangi tandika waka fanda e Uganda o be. Bino sibi ya kube. Bino sibi daihadi. Bino sibi ya muimbi mbu daihadi. Kufira ku muimbi. Zeni muimbi ndi daihadi. Ni musayi gwa gundi. Guno si musayi gwa gundi. Guno musayi gwa gwanga. Govota mbule Kampala. Kuliko umano muna nkola asaba. Kuliko umano muganda gosa na gama. Na kukerele urugeno. Susanga webe yeyo. Luachi ulo uzabashi kola buwe batyo. Luachi. E Uganda niya inama company ya kakolo wa security. Siga abwe. Wadiyo umano akola security guard ze Uganda ngafune mituwa la asatu. Ngabo inzo kusangu mana omuna Uganda nga ali Canada nga kolo wa security. Nga so kusangu mnyumba ya dola lukumbi tano. E Uganda wali umutuwa inzo kola mnyumba kolo wa security. Naso mnyumba ya mituwa la abidi. Okakasa. Era buli wakoma mfube mbio obugego obuto. Bana bako kolo wa security Uganda bati bagenda kulia. Kubata sawa kufula ngege ya mituwa la abidi. Kukulisi manso mtu ya kutu kienaga mungangi. Mkama angete batu wa debichi bichi. Nempo loo mtu walu ngene ngule afi enyama. Na agenda mulufura na agule nyame yoku imeze bi wo woro. Siku wakubabia ya galo ukulia. Bisono mara family. Nengu omuli mungu wako watekusa mungi miliza. Guganti bafana zi baba yambi. Baba yambi echi. Baba yambi echi. Wania game ntino okuwebo okuwewa kukwazo omuntu. Wako kubulo omuntu. Okuwebo. Nze nariye rila, nariye guru. Ngawana betu unda. Nomu kusa na hiru wachi olimuana mtu. Wachi wetu unda. Naga mfuneche nasa sura kusomeru.
ewafe ewafe Kalamba mu Kiganda gibafula Kasana district mudwalire kulu eriyayo temulimu chuma kikuba x-ray bwebaga lokukebera x-ray ngolinya ngogene miti yana ne mitwa jesatu bakube x-ray pana dotalimu kulu kwini yalimuko ekikuyambako njo waloka cementi weweba mumwine songa ze mwagalo lokuba mwebe mutuka kubulaya mwagala nyo olwokuba mwava ewa mwenga bwavu webe bagobye bwotuka kubulaya nga bwavu webe kugobye ewa mwe to ajuwinga nsonga n'abantu bava Uganda nga bayine ebizibu ebyenja ule bikwata kugwanga please olumwe tujja mbantu masoga mwene tubasekera mulowoza tuseka kye kimune ku mitima abantu bayina amaziga Nze mama wange yafa. Yafira kiruddu. Nze Museveni yajjanga mu kyaleye mubende waffe. Nga mama wange yasala enteezi. Naga Museveni abagabudde. Yafa mwavu. Tewali Museveni yajja muddwaliro kiruddu. Nyombi tembo kulinya ku member parliament. Manyi ga mama wange. Mugende munonye mu Kiganda naso zimire. Ba yakolanga ne group ngeri mba nakalega waliwo omukyala gwe nakyaza ku YouTube yange mwimbo mita nakalega be bantu abali die hard yeyo nga bakunganya sente zaabwe ne bateka mweni ale kibako le chama nkasire gwanga yatuwereze moto ka pick up kanono omulambe waffe ekiruddu tumugamba ha kireke nga tuli bana bato nakyo kya kijukira badiranga ne bakwata abantu bakazi batu abo kukyala wachi Ne baba jako Museveni mumuteke mukino muteke mukino muteke mukino chovola manzi nze bwendaba abali mwene ale munga akaba nga baba mu wasente manyika kodoke bakozesa bajjane bagamba agende teka mukino muje ya jaku yambako soko yamba abantu be batibu muje ya jaku laba mwe gobyo yagira bafanda nga banama ulire basibwe Uganda anita amonge Uganda tayogerwa ko mu maulire Gendo la biba nama uli ba mekaba wa daina YouTube channel. I'm discussing ako. Anita among speaker parliament. Hakuga mantinobo weda muna ila akuta. Akusiba. Chenju gira konchi manjiba nama uli ba nange manji babu zidua u. Ama na baba siba na baba gobesa kumulimu. Genda kusta TV. Wa kusta FM. Omuwala guye batu anga fifi. E yada kula sports. Achari kumulimu. Ya kufakuru Anita among. Speaker parliament. Kuogera kwa kuogezi kumagogo. Nga yogera kumupira. Anita Among na kwe yomu mugobe. Judy Bukenya. Judy Bukenya. Owaka bozi. Mumanye ya kula nga kusatade. Bamu wamba. Ne mamu jako na amasimbuli. Chimwe chine bachituwala. Ne mamu bamu sura. Oroku banti ya liyakula kuledi yenene. Nga tena nyini yo. Ama nyidu wajati. Ne mamu sura au. Nene bintu yete mamu dizanga. Omanyiba na mauli ya bamekaba sividwesa wazino. Omanyiba na bamekaba abali makomera. Nga bali kuwa Anita Among, gwemita mafia, gwemita speaker parliament, je mudu kilo okulopa, je nyini nyini ya abalia. Nia TV weziba zikola kuwa Anita Among, nga baga nti ya bieset, tezima la yuguli, elazi litemela makati. Parliament ya nonyeleza, kusente zikambi wa speaker, au nebaka kotema, nebakila, bali mokola chi, okumunye gako Anita Among. Nzo ndaba Anita Among. Nze mama wange yafa. Jajja wange yafa. Sina ninako buvunanyi zibwa. Nza ino buvunanyi zibwa kubalala. Bandama uliye bayuga. Tebasa kwe kwa mulimu. Nebayo gila kwa Anita Among. Tebasa bora. Na hati mkukakasa. Omuliba genda kwe kwa Kubanga bami kwe kwa Era we nate asembera speaker of parliament. Owa Uganda. Mugambe chakoze bandama uliye Uganda. Kebamu fumbira chinene. Olaba nga bokakanyiza abana babanno bali mu kufuna ekyokulya. N'obasiba n'obawamba n'obasiba n'obakola ki? Nawo wazadde. Abaana bannamawulire ab'e Uganda Anita Among kye bakufumbira kinene. Njogedde wano nga ng'omulanzi. Kye bakufumbira kinene Anita Among. Osibye bannamawulire mu nkukutuse. Parliament yo noji ojitande mungu awa.
Teri TV name kati yekuogerako. Kawe ba media gundi, ba media director, ba CEO ba media, tebasobola kuogerako. Neguli bali zira. TV bajija kusigira. Okole ebintu muzikiza. Obe buli kimu institution izo nozi wa mboti. My sister, my aunt, Anita Mongi. Kala anti bandama uri yogo ganti wabasili santi wakabu dedi bule bakutia. Teba kutia, baku fumbira. Baku fumbira, bagenda kukwa te waluma. Bandama uri yobe Uganda zeche nategedeko, bagenda kukwa te waluma. Taba anda babendi, osibia wana babenda ku TikTok, kumitimba gano. Oina gurupu ya abantu wera na atano. Ba mafia nga boba noja buno ya baku ogedeku. Ayogede kusobizo. Wagende wa papa. Nukwata papa mungaro. Omwane ya wandi ikanagamba ha. Pokere omaya gula kalorite katia unyawu. Buwakoma wa acharia mele. Nomugama ngenda kuno njira ngenda kufuna. Acharia mele. Mchala Anita Mongi, Speaker of Parliament wa Uganda, bagenda kukutege, abama uli bakutege kerechi, na yo jakaba. Oja kubato cha ina gosiba, kubange mikorobeno, osebi inji. Atemu mkwate burungi. Nekumbela ya speaker parliament ya Rebecca Kadaga, Anita Among. Oino mchala guo kukutana ya firwa mama we, yali MP we yere kamuli. Njabire tolulalevi. Nada mchifocha mama we mumanyi. Yoseja genda yonye. Mchige na maso chibanyi. Oinaba mafia. Neze mkukuli ya mazima. Nse mama wange ya fa. Bebali nako bufuna njizima. Kuhusindi kogu. Sina ninako buvuna njiba. Nzaa ino buvuna njiba kubalala. Nzene wefirwa ndi wadine mbubu tabika. Neyaba na nabuwa firwa bebabika. Bebabikiranze. Chitegeza nzaa wafuna njiba yaba lala. Anita Mongi taba nama ulide. Anita Mongi weso nyeweba nama ulide be Uganda. Tuchima niti Uganda teina human rights. Techa ine techa gwele human rights. Techa akolachi. Anita Among weso nyo namuli debe Uganda. Anita Among taba namuli debe Uganda. Anita Among speaker parliament weso nyo namuli debe Uganda. Awonvudeo. Walwa mpeza anu message angambie, edobozi ndi manyi, yaliyo gede mumanyi, ne wasula manyi yo. Kari, ni namba yesimu yeyo. Ngena muno, nyangena muku vila kwa muno nyeko, mbuze kusongezo manyi, buli mtu wabane nsonga ze. Soka no ulirize vila ozo vyori. Oroku pata gata na vila ozo, taba mudabe. Soka no ulirize, no mulage chitofu chechi. Uganda nungi na ye wadukayo. Wavayo. Simanyi yo chintu chigenda. Simanyi ba mekaba vude Canada. Bagende basabe asaira mwe Uganda. Simanyi. Na ye anyway. Awo mvude wo. Nalabye omukuru wa polisi ngayogera kumami kwe bakute Lasta atunga yatungira Bobi Wine ekyambalo Loga nti mwamusanze ne sente joli nti mwagano omuntu okuba ne sente mwamusanze ne byambalo ebirabika ebyamaje nge Uganda tumanya abantu abambala ebyamaje mu lwatu omukulu oyo mumanyi nalindi deko newe mmere. Ngachabe ila wane kazo kawe mperu goba kazo. Aita uketi falao. Mstegede. Mumanyo yogaji.
mumanyi nalyake wemmere ngakyabeera kuba yabeera nga bwoyita kuketi farao no kuketi farao kuketi farao kudwaliro lye kawempe balita edwaliro lye kawempe edwaliro lye kawempe bayitawo ku guloli bayitawo ku kuki ku growers ya ku growers nokirira bwoti ofumeyeri we yabeeranga ku KCC hospital naye ku growers batunde ku growers batunde bikajjo we yabokirira bwoti kati obo yambo kasajiza we yabeeranga nga wafunda nga ina abana bangi bayigirizo tungo kole ngatto kwe kufuna sajiza ye kawanda kagoma polisi je yagenze Police, government ya mwami Museveni kati nze ntali sokakasa nti temwali bayekera. Waliwo eyawamba Uganda ne mujimuwambako. Mbadde nsaba. Ndowooza n'abavuga Bobi Wine mu nnyonyi n'ennyonyi kati mutandika ziwamba nti bavuga abayekera. Mwakutte omwami oyo, mwatutte ebyalaani bye, mwatutte ki. Naye ng'abantu bakumakuma kati ono omukyala aweza gavumenti ya Canada ekola ki biki kibanga Flanders oyo omwami ani amuwa Flanders akunganya abaana batalina mwasirizi n'abawa ebyalaani ebirabikako va ku bino gavumenti ya Uganda byegenda nejja ssente mu nsi z'abazungu mbwe yina abantu beyambe abeggulu ne basigala nga tebalina kyakulya nga beebyankuta. Kugamba mwinawo ka pulani aha kujjakana road otegedde ogwe mwe mwinawo pulani egamba nti buli assembly kati ne sahando za mugera mukwate yayimbye oluyimba revolution secho ndo kati mulinene ya Bobi Wine embwa bagenda mukwata nti atendeke embwa enjekera ya Bobi Wine embwa ne bagenda mukwata actually bagenda kukwata n'omukulu w'ekika kyengo yayita Bobi Wine ku mukolo gwe mbomugeza ko kwata buli asembera Bobi Wine okola kimbo geza ko mucha yabi kibiki gwe buli kyokola kyonna buli kyosiga wabawe ekikungulwa gwe buli kyokola kyonna buli kyosiga wabawe ekikungulwa mwe musige naye ekikungulwa mwe muli kungula sere mukama alikola ki alizalulwe ne magenzi mu nyumba ya Derek Jeko ne mukebera munonya mundu au sigalo yabatemezako kiringa bambega ba Museveni abali wano e Canada babega bubi obasere muzite bajo basere te muzongera nyumba bambega bammo babega bubi akuweleza message ate aweleza mukama we message atene ya biro jidiritinga ne yefula akwana ne yefula atamide ne yefula nyenye sigala mubega bubi government ya Museveni kusaba bambega abo bazze mu kokumanyi batendeke bulungi batendeke bulungi awo mvuddewo waliwo olukwe waliwo olukwe olw'okukyankalanya obwakabaka bwa Buganda kabaka afe oba akisa omukono wajjewo bakabaka nga bangi nga bagamba ffe tulina otuula ku Nnamulondo waliwo olukwe kabaka afe bajjewo bakabaka bangi design notula kuna mulondo era n'obwakabaka obulala obwa bwamasezi Buganda bwekolagana nabo nga Buganti kochi nabo basukulewo mwe kundi mbufetwe kutudde ye mission ngabe mwala be busoga bwaso okubera we misango mu koti ono basikanze kabaka nze kabaka nze kabaka nze kabaka mu Buganda kijja lwerukwe singa kina jya abantu bagenda kwete mamu ngabaganda ngabamba bulirizo ono abalaba bulirizo ono naye buli anajja jja kuba n'obukuumi owe kitiba Peter Bayiga
chona chemo panga kifu. No kutuwa na watake wa mwami Museveni. Nekati kilo kufuna. Sente. Na gulida wataka emotoka. Ngaziva wa mwami Museveni. Ngaziva wa mwami Museveni. Kubateka teka. Okubanga ba muulira. Ngaba ulira kati kilo bulungi. Echocho nasi ngachi bachize. Bakola bukuzi chintu chakola chi. Chaba yetaga. Abatako batu wale wa mwami Museveni. Katikiro bagu lile motoka. Luari lukwe. Luari lukwe. Ntisinga wa wachize. Abataka bete. Babere kusaidi ya katikiro. Babere kawaka gweba wangida. Echo kubiri. Baina purani biri. Kabaka singa wa kisizo mkono. Sema kukiro bane bale takabako omuto. Abadde konga katikiro yaba katikiro mpaka kabaka lwali kula. Katikiro agenda kabaka agenda okukula. Nga katikiro bulicha yagala amazo chikola. Nga ne Buganda ekoze eki. Yetemyemu. Ndisema ko kila ajja kulwawo okujja okwogera gamba baganda anti kino. Echo mulye kamanye ngakoza n'owebbwa bw'okoza obiwandikoza mu bwalye ng'okiyita ekifi mulye kamanye nawulidde nkulungo ya kabaka bagitomedde kabaka bwatyo bwe yazafaanana ng'ekifaananyi kye kize bwekityo ebyo byonna nkugambye n'abaavuma kabaka baali bateekateeka kabaka tubenga tutandika nga generation mbu tetukyalina mpisa tetukyatya bwa kabaka. Kwa chitiba chike, ngane kwa yogera tugambeti ya oyogera chi. Oyogera chi. Kamba bulire. Okuwa galobu wa kabaka tebabu bulira munjiri. Egwanga tebali chuka sidini. Egwanga tebali chuka. Egwanga sidini. Egwanga tebali chuka. Egwanga bali zara. Abana janga bayi takawoya bafumo obwa kabaka. Bajja kuba bayi takawoya. Aba teri muganda agenda vuma bwa kabaka. Neyate teri muganda agenda kukiriza bwa kabaka kujogebwa. Era nsaba sebo omumbejja. Alamuli lako saba sajja mu Canada. Finga abana ba Buganda. Tetuli ba mativu nubwa kabaka bwe butambula. Tusaba. Seba alamuli lako saba sajja mu ngwanga ya Canada. Finga abana ba Buganda. Tetuli ba mativu. Ebi mbajani batu gambu kabaka ina abantu be kabaka ina familia ye. Kumukoro ogwabadde wano ogwa kabaka foundation. Ogwabaddeko omulangira Junju. Sala bibasi z'abaana ba Ssaabasajja baze babeere ku mukoro. Kwabaddeko baganda bwe babikozeemu n'abantu ba Buganda. Ekyegeza si ba famire ye. Kuba singa kyabadde famire ye kabaka foundation bagitongoleza kireka. Oba banda n'ebeera eyo ekanala n'evaamu. Ebye mbuuza kabaka ina abantu be. My friend. Kabaka ina abantu be. Abomunju kitufu. Kabaka ina bakulembera. Fete tubanja kabaka ntitugenda kutwala bya busikabi. Tubanja mukulembeze waffe. Tubanja mukulembeze waffe. Fetetuja kukera kumacha tugambe. Ntia kabaka. Habana bewa gambe kabaka alibulunji. Jebufu deko. Omurangira yafano na agama antitata alibulunji. Kabaka ya gendo kufayo. Nga murwade. Nyo. Nga tisana kusika muka. Natani kukutani kukutanka nebigambo biyo murangira.
Kubanga Bible yegamba nti ali kutaliba wa munju uyo. Bino tetubikola muno tuine ebulwa bikolwa. Wadugero rubisaga duogera. Tetubikola nti tubavumiri, tetukola nti tetubagala, tetukola nti bya bufuzi. Nye tubere mu amagezi. Bwewe na inechiti bacho bwa kabaka. Gwewe na inechiti wanga kiva mbwa kabaka. Kabaka ya chikuwa. Ate kabaka deyandi chikuwa denga taina bantu. Era kugamba nkule mbele daka bantu bange. Tagamba nkule mbele daka abo munju yange. Wanange. Kabaka tagamba nti nkule mbele daka bantu bo munju yange. Nje sila banga kwa bukiamba wu. Ngabana baka baka bomu nyumba ye. Bale soru walorwe. Eru murubiri. Sibana banga kwa. Ngabale soru walorwe. Era bale soru walorwe. Bantube. Baka kule mbela. Uwe chiti wakati kilo. Banange mbaden saba. Abantu asolo kuandikira government ya Bungereza. Kubanga yatuwa lorwe kaba kubo. Yebufuga. Abazungu nga bajja mu Uganda bayitira mbwa kabaka bweyo muwandikire mbagambe bannange kabaka waffe munywanyi wammwe omuntu wammwe kali bulungi kubanga amateeka waliwo amateeka agali ku Bungereza kubanga bebaga ba mataka bebakola kitegeeza balina okuvunaanyizibwa bunene nnyo mbwa kabaka bwa Buganda muwandikira Abangereza ku nsonga eno baliwa bannaddiini baliwa kusonga eno muza tusabira saba sajja tusabira saba sajja mukasera akazibu muliwa bwakabaka ki dini cheri mu Uganda ngo bwakabaka tebwaji wa kutaka wanonga musirise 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 bananze ngenda kugula olutalo kumuntu yenna alwanyisa Obuganda nobono ba Muganda nga tetuli ku page yemu ojatege ko mukoro wakini ndoge nkube jeto nye mukoro ndoge nkube eto nye mukoro na matabaga kutware wakili raddu ebasange mulumbao ebakube ebatte wakiri mubenga muva mukuzika accident ebatte kubanga tugumikirize kimala mmuloza nti banupu bayino kubanja kabaka mmuloza nti obakabaka bwanupu abana banupu babanja kabaka basi kale ngaba kulembeze mmwogera ki abali mu government mwogera ki ku nsonga eyo abebi tiba wa segono luwama lufune usedeza weneba mpuga. Ehe. Chaka nyomo nyomo wendi kutandi kwa tamulala. Wonyo merasuda munjuyo. Kanyomo nyomo wendi kutandi kwa tamulala temwalu tegira. Timusiko mulimu na madede. Musiko mulimu na muzisa. Nsiko yange mulimu na madede. Nsiko mulimu na muzisa. Musiko. Musiko. Katubabuli debi nonga muga mbaba fuka tebaina biya kukona bada kumitimba yone basa miroko. Waka waka mbade sagala kuongela kwa denine chani wo. Walwe chigena maso mkulu chibalama. Ngatwala nupu mkoti mbayaga nupu ajedizi. Katimbabuli de chigambo chino. Buli mukungu wa government wa Uganda oyina security. Noja kweka anga munsosi gaddemu omuna security. Kuba simanyo government ene wa security sengawo. Simanyo ba government ene wa security. Baba wu. Tugenda tandiko baga no sena kumazige tusenako.
Baba tugambanga. Nti Bobi Wine akolagana n'abasiyazi. Mbera Bobi Wine akolagana n'abasiyazi. Bamwe bamungi ne banno. Lwaki mukwata abaana bamwe ne mbaleeta ne mbasomesa mu masomero mu nsi z'abasiyazi? Lwaki mukwata abaana bamwe ne mubasona ne mubajja mu Uganda ne mubaleeta eno mu nsi z'abasiyazi ze mutaagala? Lwaki mukwata ebyobugagga byammwe ne mubireeta mu nsi z'abasiyazi ze mutaagala? Pomwani yakolagana n'abasiyazi, speaker amutaddeko parliament, bamutaddeko sanction, olw'okuba yayise etteeka y'abasiyazi. Lwaki abaana bammwe, omwana we asomera ku ssomero lya gavumenti kimama ani tamungi, ne banno. Tusiiba tulaba abaana bammwe ku street wano. Tubasiiba tubalaba. Nakubira n'ejjambo olw'okuba akumanyi nnyo bbiini n'ogira obugizo oti. Kubanga tosembera nnyo, ekikolimo kitambulira ku muzadde ne ku mwana. Omuntu wabbye eggwanga n'omwana ekikolimo kimubeerako. Mugamba Bobi Wine akolagana era ensi z'abasiyazi Bobi Wine gy'agenda be bamuwaga. Lwaki mukwata abaana bammwe ne mubaleeta mu nsi? Temuddamu kuleeta abaana bammwe mu nsi z'abasiyazi kusomerayo. Temuddamu. Lwaki mwewola mu nsi z'abasiyazi? Lwaki? Ebyobugagga byammwe lwaki mubiteeka mu nsi z'abasiyazi? Lwaki? Lwaki mubiteeka Zimbabwe? Lwaki mubiteeka Zimbabwe? Lwaki mubitwale Congo? Lwaki mubitwale Tanzania? Mwe. Ene generation indala. Mwalwana mwatta ne be mwatta baleka bazadde. Baleka bazadde. Naye nga nita mungi taba na mawulire ate besonyiwe. Bannamawulire bayigana tebajja kugambako kuba bakutya. Bakutya naye nga besonyiwe. Kibalama. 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 Musiko yange mulimu namatete esiko mulimu namuzisa musiko yange mulimu namaze esiko yange mulimu namuzisa tengo ya munote mulinto o bulyevaye bogola masajja engo mungo ya munote mulingo bulyevaye sabala masajja munju ya munote mulimuto bulyavaya bogola masajja mugenda tuulira tetugenda kasuka mayinji tujja kukola ekiri mu busobozi bwaffe. Nkowola Abaganda bonna gye bali. Oli mu America, oli UK. Buli akulembera obwakabaka bwa akulembererako Ssaabasajja muteeke ku nninga akubulire kyamanyi. Baali mu lukiiko lwa Buganda n'abakungu ne balaga nti tebalaba Ssaabasajja. N'abakungu ne balaga nti tebamanyi na Ssaabasajja ajjanjabirwa. Katikiro ne bamusaba kati kabaka atukyalirengako nti tekyetaagisa. Ng'owambye nnyo. Ng'owambye nnyo. Kale katusabe tube kupejeemu. Naye. Mukama abankuumire.